bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko byomanyi ne byobadde tonnazuula. Omuzungu kyava gituume kkula lya Africa. Wali enyanja mnyanyange, enyanja nsika, come on, ebe sabe saba kuna. Mubitundu ebimo, enyanja nujirengira yekwese mubusa kovwe tolo dejifo chona. Ngeri muli ya kuli ingiriza, ngeno vwe kumwenyeza mungeri ya kusenda senda. Nge kuito jitukeko, ya kwanjuli deviro uji, biwa suwe deno jotavira. Bubango chari wala, enyanje no yali kufana nile chidiba amazi, mwiga kungani rangi nkove tunye. Na ketolo duwa mudo nubutio wachira galo mugu mivo. Kwa tunula, nulira manyigo mutonsi, nga kacha joli. Sijukira chachi, owe mungereza, ya kweitina. Bobu sako vuli mchifo chino, matanka nige mpaliza aba seveni, anti mudo si mudo, miti si miti. Kubabona, buwato ndibwa mungerira ga manyigo yo, nanta na vika na vika. Oba tujiite miti, oba muddo, naye gyonna gya ngeri nga siiti. Tejimera bikoola, songa gya kiragala omukwafu ddala, ng'amatabi gaagyo geegotaagota, ne geeyunga mu ngeri esikiriza, nga n'abaana enzaalwa yaakuli, osanga gibatutta omwoyo. Ng'oli mu kifo kino, tunulako ebugwanjuba. Ekyo ky'olengera ebirebye kibembejja lwe lusozi Gambalagala, nga kw'olwawulira ku bire lwe lukwafu bw'ezzigi, so nga ebyalo tuleba ennyumya olundi. Onyuma okulabako kakiragala kalungi, maama erangiyo. Buli lwa mukaaga mugataliko nfuufu tulambule ffenna.